kisajja kinyonyoka abatali bafumbo bulina kumbera njerega joyo Senyonyi. Joyo mbera musekea ne mugamba kati kojja kuyiga okwefumbira, ojja kuyiga okweyoleza, ojja kutwala ngoye zo, buno zitwadde zitute wa Dobi, buno zitute sima ogenzi wa mama namukulya neta kati olina okuyiga okwefumbira. So kirungi abavubuka baadde batana wasa otyo kakalaamu TYMZ kuli yonajo siyo kwa tingo tuli za sakono tugo bedela embera buwe tu weli akubuza kuna kwani za konze kakalaamu the answer oiba mita Robert chagula nyisentamu ebigambo bino nabikuwa emyezi jaringa jiringe ebili kati emabega COVID yali atandise okutabukaawo nebiseera ebyo nga atandikidde ddala okutabukaawo. So emu ku interview gye twasembayo okukola ne Bobi president wa People Power yali awa abafumba amagezi butya baba yali awa abavubuka amagezi butya bwebayinza okwati nga bayitamu eno embeera ya COVID-19 nga tebatataganyiziddwa embeera era solution yokka gye yali alina gye bali yali yakuwasa. Obubaka buno yali abutuula direct eri oyiri omwogezi wa People Power amanyiddwa nga Jowero Senyonyi. Indeed twagala okwebaza Bobi Wine w'ebigambo bye yayogera, ebigambo birungi nnyo era ebigambo bye byayogera bizimba saako n'okuba ate nga bireetera abavubuka okuwuliriza. Okuwasiza mu kaseera kano aka COVID-19 si kye kintu ekyangu nga bw'olowooza. But ekirungi we kiri nti kino kitulaze nti Jowero Senyonyi awa nnyo mukama we ekitiibwa, awuliriza ebigambo bya mukama we, ate kyomu kwasooka nga tanaba kubaako bigambo byayogera bibunyisa njiri ya People Power mu balala, asooka kukkiriza nti ebigambo bya mukama we byayogera bya mugaso ate bizimba. Kino tukirabye nga Jowero akoze scientific wedding eyabaddeko abantu abatasukka bantu 8. Ebifaananyi mugezaako kubate nga mubiraba, essanyu libogaanye buli omu okupira ddala ku Bobi Wine, okubira ddala ku Babi, okutuukira ku buli omu ndabyeko kuba kanyomozi ka buli omu musanyufu olwaddyo ero kyatuuseeko. Ate ffe ekituuka yino kuba amawulire, ate ffe tuwulira ddala emisanyu eritagambika cause Jowero yali munnaffe, munnamawulire munnaffe, yali akola ku NTV and tetusobola kuba ate nga tukijjawo nti munnamawulire cause bagamba once honorable zeve honorable era munnamawulire obutundu yabannamboozi banamboozi era nabo bamaliriza ebati nga boogera era CV yabo gyulya bagireeta muti yali akola ku CBS, yali akola simanyi akola mu lupapula lwa Bukedde, yali akola mu biki. So eyo eyo gye bayita CV esigalyawo Jowero ne wali banga agenze mu paramenti gyagala okwesimba enakawa era bagyasigala nga bagamba nti munnamawulire ne ku CV ng'oyogera ebyafaayo biri n'okuba ate ng'oteeka mu nti yakola mu yaliko munnamawulire ng'akolera ku kitongole w'ekiti. Tuli basanyufu nnyo olwa Jowero Jowero Senyonyi ku kino kyatuuseeko, kintu kiyitirivu nnyo, kikazi kinyirira eya ddala, kikazi si kibi, kikyala kirabye ddala nga kisaana okubeera mu maka. So congratulations ewa brother Bobi Wine, nawe tukuyozaayozza wamu olw'ensonga nti at least otayinza olaze abantu nti ebigambo byoyogera babyangubirira ddala mangu biteeka mu nkola. Nsoose kuwaako ebigambo byayogera emabega wali tewanabayita yadde n'emyezi esatu Jowero akirowoozezzaako. Yagamba nti obulamu bunyuma nnyo nga muli bafumbo abawamu, obubaka bugendera ddala eri buli omu atanaba kuwasa tokirowoozeeko. Kino wekijjidde wetulabidde ddala nti enjiri yesaasaanye ndabyeko ne ku edikenzo ng'opoolabaawo posti gyagezaako kuba ate ng'ataddeyo just dakika ndonyo emabega ng'ategeezanga naye bw'agenda okulowoozaako ku kya scientific wedding at least mukakkanira awo ba in-laws mukakkanira awo abalajja na bulijjo nti awase awase. So nekyayagala okukola congratulation wa brother Jowero Senyonyi isabiri yatukwata nnyo Jowero Senyonyi and of course n'abala batana bakuwasa edikenzo epasi buli omu atana bakuwasa kutongoza bufumbo bwe mubyo bindi byakawundoka kubidiniza wayikibenda munywanyi muwase Katonda yabateerawo omwaganya mu kaseera agamba ebizibu bijjira biyamba ewamu leero guno bibayambye mbiyena nyangu nnyo okuwasa kyevulaba nange natera okuwasa ekyanattibbi ekintu kinyume
ate kati kitwala banga just katono nyungi kintu kituuse. So byebyange kaungezi kano tekatuisiza Bobi onako olwaleero luno era terutiisiza Bobi kali katugenderawo atakumi na mpera kunkumi.